Spice Dana weesonyiwe bba wange. Mukazi wa Fik Fameka omutuufu ow'omumaka avuddeyo n'agamba mwana muwala Spice Dana ave mu bufumbo bwe. Kati nno kino kiddiridde abantu okuvayo ne basudiyanga Fik Fameka waayagala Spice Dana era Fik Fameka yeebaka ne Spice Dana. Bino we bituuse ku mwana muwala avuddeyo n'akola akatambi n'agamba nno bannange mulimu abantu abeesiba mu bufumbo bw'abendi. Nze simanyi lwaki buli omu tafuna omwami owuwe. Spice Dana naawe keekadde onviire mu bufumbo ove ku lujja ofune omusajja owuwo olekerawo n'okwebakaabaka ne babba baabannammwe. Kaakati nze akola akatambi nga kano bino sibiinaako bukakafu wabula ebiri mu katambi bigenda kweyogerera. Nze nabagamba si buli kyenjogera nti mba nakyo nti nkiinako obukakafu wabula nsobola okuleeta akatambi nange nenkwogerako okusinziira ku oyo eyakoogedde mwe kennyini ne mwesalirawo. Naye nga we bukeeredde nkya ya leero nga mwana muwala Spice Dana ali kakaliriro ka musajja. Tugambe nti Fik Fameka ne Spice Dana beerya baludde nga beerya ye era mmwe mwakitegeera ddi nti beerya naye bannange mubeerako ddi nga muli bize mubeerako ddi bannange nga muli bize ne mulekerawo okukyankalanya eggwanga lino ne mulekerawo okukyankalanya ensi. Twetegekera bululu tuli mu kunoonya bululu tuli mu kunoonya tusala mpenda kulaba nti tuva mu bwavu mwe mujja na bintu bya bufumbo. Imagine Fik Fameka yakafiirwa maama we muleese byakulwanira basajja kiki lwaki mututabula mwagala okutujja ku mulamwa. Mutuleke tubeereyo nammwe mubeereyo buli omu mu bitiibwa bye. Nze Sheila Adita. Subscribing ku YouTube channel yange obutambi we buti bubeerayo tubuteekayo commenting nga tumanye endowoozayo nga tetunnayogera bigambo bingi nnyo. Katusooke tugendeko mu katambi kano ate era tukomewo. Fiki nkusaba ozaaleyo omwana. Ozaaleyo omwana. Okay guys, hope you're all good. Asubire mwena muli fine. Yes, nze girlfriend wa Fik byemwogera mbiwulidde naye kati engeri gye kiri nti tukyali mu kungubagana zaala wange omulungi. Please mbadde nsabye tugenda tulwana n'omwami wange wekuba kuzaala balongo nga mubasabye. It's up to us tulabe ddi we tuli ready okuzaala. Okay? Tugenda tulwane katusoke tuve mu biseera bino ebibi ebikungubagana zaala wange omulungi. Rest in peace mama. Yes, okuzaala tugenda kulowoozaako cause daddy kyasigaliza. Yes. Yeah, tugenda bba tukyogerako tulabe ddi era nejjeyo mu gallery. Yes, nejjeyo mu gallery nansonyiwa mu biseera bino ebibi nenge ekyokuzaala nze nzekka eyakalaba akatambi ako nenzikiriza nti omwana ono yabadde atuzanyira ku bwongo oba ggwe tonnaba kitegeera. Nze nzekka eyakalaba akatambi kano ne ŋŋamba nti omwana ono ayagala Fik Fameka akimanye nti gyali amunoonyeeko nga bw'omanyi munnange. Abantu bafe ab'omu ggwanga lino ab'amannya bw'okola ennyo obutambi ng'obateekamu obawana bamanyi okujja wali mu kabox ko ne babaako message gye bakuwadde inkubiraako yine namba yange katusinkane tukole ki ne naakulabako n'omulabako n'ebintu ebirala. Nze nzekka alowooza nti omwana ono ayagala Fik Fameka amulabe. Kuba akatambiko katambudde ku mikutu era katuuse buli wamu olw'okuba nti Fik Fameka yakafiirwa ayinza okuba nga tannabakka wabudde naye neesiga nti gye bujjeeyo mu maaso gye kanaakoma okutambula Fik Fameka ajja kalaba. Omwana ono yakoze akatambi bamuyita Kimberly ono mwana ayina abamugoberera abawera emitwalo nga 7 era zaakola obutambi obw'enjawulo naye kano ke yakoze munnange kabadde kalalamu noota akatambi kukufiirwa kwa maama wa munno n'okakasa ensinga gwe woli mukyala we n'okakasa ensinga bw'ogenda okumuzaalira n'ebintu ebirala olw'okuba Fik ku mukolo bamusabye abaana kiki abaana ab'omu ggwanga lyaffe lino abaana abawala lwaki mwetega mulekerawo okwetega ku bakazi bonna abali eyo Fik balaba gwagenda kulyamu buli mmaada. Oba tukkiriziganya agenda kukubamu kamu adduke kubanga toyina yadde n'awamu woosikiriza oti Fik okukwegomba tekisoboka. Agenda kukubamu agende. Ekyokulala nze kye nnina okubagamba nti Fik Fameka aludde ng'akwatagana ne Spice Dana. Bariridde ddala okuviira ddala Fik nga yakatandika okuyimba. Spice Dana abaddewo nnyo ne Fik era nga ba mikwano nnyo beeri waneeno ku kido.
era kireetera abantu abamu okukkiriza n'okulowooza nti oba osanga Fiiki alya Spice Dana. Nze nga Sheila Adita sigenda kugamba nti tebeerya, sibeerayo. Naye ate ne waaba amulya bisima, nze siina buzibu kubanga bw'ataamulya agenda kulya nze ngenda omulya musangewa. Era abalina okumulya beebo baakola nabo. Ayina kulya abo abamwetoolooleddemu, tasobola kuva ku bali balaba lunaku adde mu kulondoola ffe abatunda obutogo nedda mukwano. Tekigenda kukola, ayina kulya abantu bamwetoolodde. Era bw'aba amulya nkugiddeko enkoofiira, bw'oba tonnaba kumulya olinda ki? Olinda kibalye Katonda yali kusasula. Weekolemu omulimu. N'abawala bano abajja beetega nabo sabula busabuzi. Omukaamunno okoona bukoonyi, mukaamunno okoona bukoonyi, buli mukaamunno okoona bukoonyi, ffe tetuyina buzibu, omusoga akuba. Gwe balye, Mukama ali kwebaliza eyo. Abazze okwetega omwo, abazze okukola vidiyo omwo, mw'onojja omukazi akutegeerera ddala gw'onootegeera. Naye ng'ate amawulire amalala gagamba nti Fiiki ono ayina omukyala. Omukyala mweru ng'amata, mweru nga Zuwena wa Bebe. Omukazi oyo bamuyita Grace, ng'era bagamba aluddewo. Kansuubire nti mwenna mwalabako ku katambi akasaanisaanira ku mikutu Fiiki n'oyo omukyala, ng'omukyala ali mugamba nyonkaako ku bbeere, yonkako ku nnywanto, oba akatambi ako mwakalaba. Anti 2-3 teyatuleka kyekimu, 2-3-2-2 teyatuleka kyekimu. Mwe twalabira obutambi bw'obuseegu Lwasa, mwe tulabidde abatulaga akabina aba NRM, twalaba ebintu bingi nnyo. Ne Fiiki omwo mwe yajjira era ntugamba Fiiki omuggo gwa musanga gubulamu. Ng'oyina kaswanyu mu kifo ky'omusekuzo. Bingi ebyayogerwa. Nze Sheila Adita, twesange mu comment section.